Olunaku olwaleero Yoweri Kaguta Museveni yavuddeyo n'akola enkyukakyuka mu kabineeti ye nga abamu ku bali yaleka ebbali ne balowooza nti teyabafaako bawa bifo mwe mubadde ne Betty Kamya tuli omwe. Ono nno agudde mu bintu bw'amuwadde ekyobwa IGG oba kaliisoliiso wa gavumenti gw'abuwadde. Mu mbeera eno abantu abasinga obungi ekifo kino baali basuubira okubeera nti IGG alina kubeera nga mulamuzi, naye olwaleero omukulembeze w'eggwanga lino abalazeeko nti newe oba toli mulamuzi osobola okubeera IGG, n'addira ekifo kino n'akikubako Betty tuli omwe Kamya. Ono nno Betty Kamya bwe tugendako mu byafaayo bye ebitonotono bye tumumanyiiko, amannya ge amatuufu ye Betty Olive Namisango Kamya tuli omwe, oba abamu bamuyita Betty Kamya nga ge bamanyiiko we bakoma. Ono munnabizinensi ate era nga munnabyabufuzi akolera emirimu gye mu ggwanga wano mu ggwanga Uganda. Ono nno nga yali cabinet minister owa lands, housing and urban development mu kabineeti ya Uganda okuva nga December 14 omwaka gwa2019 n'okutuusa olwaleero. Okuva nga 6 June omwaka gwa 2016 okutuuka nga 14 December omwaka 2019 ono yali nga aweereza nga minisita wa Kampala Capital City Authority mu kabineeti ya Uganda, ekifo kye yagibwako n'aweebwa obwa cabinet minister owa lands, housing and urban development. Betty Kamya ye mutandisi w'ekibiina eky'ebyobufuzi ekya Uganda Federal Alliance. Ono yavuganyako ku ntebe y'eggwanga enkulu nga ye yali pulezidenti w'ekibiina ekya Federal Alliance, ng'era ekibiina kino kyali kiwandiise mu mateeka era nga kivuganya ne mu byobufuzi. Ng'ono yavaayo neyesimba kuba pulezidenti w'eggwanga omwaka 2011, wabula nga akalulu gye kaggweera yamalira mu kifo kya 5 nga yawangula n'obululu 5,279. Ono oluvannyuma lw'okulemerera okuwangula akalulu ka bwa pulezidenti, ono yasooka kubeera mu kibiina kya FDC mwe yeesimbirawo ku tiketi ya FDC ku bubaka bwa palamenti mu Lubaga North Constituency, bwe yava n'ajja neyesimba kuba pulezidenti mu mwaka ogwa 2011 mu kibiina ekya Uganda Federal Alliance. Ono olw'ekibiina kye okulemerera okugenda mu maaso yasalawo neyegatta ku kibiina kya National Resistance Movement NRM, era mu mwaka ogwa 2020 yavuganyaako ku kaadi y'ekibiina kya NRM ku bubaka bwa palamenti ng'ayagala okuddayo okukiikirira Lubaga North mu kalulu ke yavuganya n'omwami Brian Tindyebwa oba muli Isaac Lwanga mwe yabameggera n'afuna kaadi y'ekibiina kino okusobola okwesimbawo ku ky'obubaka bwa palamenti. Wabula nga wankubadde nga yali afunye kaadi ya NRM mu kalulu akabonna ak'omwaka 2021 akaggwa, yavuganya n'omukulu Abubeka Kawalya awamu ne Kasibante Moses. Abubeka Kawalya mwe yabawangulira bano, ono mwe yakwatira ekifo ekyokusatu bw'atyo n'alemesebwa okuyingira palamenti omulundi gwe ogwokubiri. Betty Kamya mwana nzaalwa ye Kenya era nga yazaalibwa mu mwaka ogwa 1955 mu mwezi ogwa Novemba ng'ennaku z'omwezi 3, nga yazaalibwa omwami George Wilson Kamya n'omukyala Margaret Wairimu Kamya, ng'ono munna Kenya. Betty Kamya ye mwana owokuna mu baana 9 abaazaalibwa famire ya mwami George Wilson Kamya ne Wairimu Kamya. Omukyala ono munna Kenya ate nga kitaawe yali mwami Muganda wa wano, weyajja erinnya lya Kamya lya kitaawe. Mu mwaka ogwa 1961 Kamya bwe yali aweza emyaka egy'obukulu 6 kyawaliriza famire yaabwe okuva e Kenya nejja mu Uganda. Ono nga yakatuuka e Uganda bamutandisiza mu ssomero erya Make Memorial School lisangibwa mu Kampala, kussa n'eryo St Helens Primary School mu Western Uganda. Ono we yava neyegatta ku ssomero erya Wanyange Girls School ku mutendero gwa O-level, bwe yava neyegatta ku King's College Buddo ku A-level. Bwe yamalirizaawo yegatta ku Makerere University, eyo gye yafunira diguli ye mu Bachelor of Commerce in Marketing. Eyo mwaka ogw'1998 ono yegatta ku kampani emu esangibwa Jinja eyitibwa Uganda Leather and Tanning Industries Limited, ng'eyo yakolerayo ddala emyaka egiwera 8 n'avaayo mu mwaka gwa 1988 we yegattira ku
ku Nyanza Textile Industries Limited era ng'akolanga kitunzi mu kampani eno. Mu 1996 okutuuka 1999 ono yakolako mu kampani emu enkozi y'omwenge ng'akolanga marketing manager. Kampani eyo eya Uganda Breweries Limited mu Port Belo. 1999 okutuuka 2004 yali executive director owa Uganda Wildlife Education Center Entebbe. 2001 okutuuka 2004 wadde yali akyali member wa Uganda Wildlife Education Center naye yawalirizibwa okuyingira ebyobufuzi era awo yeegattira ku Dr. Kano Kizza Besigye ne batambuza ekibiina kyabwe ekya Reform Agenda nga kiri wansi wa FDC. Awo mu 2005 okutuuka 2010 yasalawo okwegatta mu byobufuzi ebya Sirius era we yasabira kaadi eyamuwaliriza okwesimbawo nga omubaka wa Parliament owa Lubaga North bw'ati akalulu n'akawangula. January 2010 n'asalawo kusuulawo ebya FDC n'atandika ekibiina kye ekyali kimanyiddwa nga Uganda Federal Alliance kye yamalamu emyaka 5 gyokka neegatta ku NRM gy'alimu n'okutuuka olwaleero. Ebyo bye bimu ku bitonotono bye tukufuniddeyo ebikwata ku Betty Kamya. Ono ng'olwaleero aweereddwa obwa IGG munnaffe Kamya Betty tukuyozaayoza.